nina ekibuuzo kyenjagala obuuza aba URA Entebbe, mwe abatukuba omusolo Entebbe. Bannange mutugambe biki bye tulina okuteeka nga mu keesi zaffe. Kubanga omuntu waba atambula, bamuwa keesi ssatu ku Emirates, bampa keesi ssatu. Mutugambe biki ebirina okujjira mu keesi na biki ebitalina kujjira mu keesi. Ejjo nanyiize nnyo, nagenze ku airport ne bankuba omusolo gw'ebintu ebyabadde mu keesi yange. Naye nga ebintu bye bankubiddeko omusolo, ngoye z'abaana bange, engatto zange, perfume zange, kwaddeko sketi, essuuka pair bbiri, byonna mbiyina wano. Buli kyabadde mu keesi yange bakinkubyeko omusolo. Ne ntuuka ne ngamba omusajja, naye bino ebintu byange sigamba nti byakusuubula, tebiri mu big quantities. Byange keesi ziba ssatu. Ne mugamba mu keesi biki bye nnina oleeteramu. Omusajja n'anziramu n'angamba biina ba personal use. Ne mugamba bati bino byange. N'angamba simanyi abaana, toyina bagulira omwami biki. Ne perfume zange n'aziggyako omusolo. Bannange yampadde bbiru yiino. Yampadde bbiru. Kuliko obukadde bubiri mu 229. Bwe napeeyinza ejjo ku Entebbe airport, naye nga ebintu byabadde byange, kilo zange ze bampa ng'omuntu atambudde oba alinnya ennyonyi. I use Emirates, bagaba keesi ssatu. Ebintu byange ebya personal use bye naguze nga biri mu small quantities, gayina mwadde ne receipt zange kwe yasinzidde okumbiiringa. Bane mutugambe mu kilo ze batuwa ku airport, tulina teeka mu ki? Mususse. Tuina teka ki mu kilo zaffe ku airport? Mu keesi tuina teka mu ki? Kubanga ogamba nti ne dress gye neegulidde ennyamba ne nti omuntu nfulumyeko kuwummula ne shoppingiddeyo engoye zange, ozikuba omusolo nga si za dress emu nga si yakutunda. Sketi z'omwana, sketi z'omwana zagenda ovuga ozikuba omubane kisuse. Ne ngamba kanveyo nkyogereko ekintu kino. URA Entebbe mususse. Omuntu mu keesi alina kuteekamu ki mu kilo ze nga ffe abatambula? Kuba nze ntambula nnyo era bangi batambula. Ne educate us some things we don't know. Biki ebirina ba mu keesi? Mulinga bagamba nti omuntu watambula talina kyalina kugula kipya, talina kwegulira ngoye, talina shoppingiramu. Omusajja yangambye yabadde awo ayambadde galubindi. Nangamba tolina gulira mwana yenna ngoye, wadde mwami, wadde maama wo, wadde ani. Bina babyo. Ne mugamba this am my n'engoye zange n'engatto. Buli kimu perfume, buli kyenne kyabadde mu keesi bakinkubyemu ku airport okw'omusolo. Why? Mutugambe, educate us, tetumanyi kati nze nzize munnyonnyole. Omuntu mu keesi alina teekamu ki mu kilo ze bamuwa mu keesi ze bamuwa esatu. Ne hand luggage alina kuteekamu ki ekityamukubye musolo? Tosagamba nti ne ka radio ne headphones, ka headphone kamu bwe kati keneegulidde okaseeko omusolo, baleete muswala. Bane mutugambe biki ebiyina okuteekebwa mu keesi zaffe. Nina bidding zizino, empapula zizino nyingi. Buli kyabadde mu keesi yange bakinkubyeko omusolo, naye nga ddyo ebintu byange. My personal belongings babinkubyeko byonna omusolo. Educate us. Siri mu mativu URA Entebbe airport. Siri musanyufu nammwe.